Obuzibu nze nga nze kanjogere nga obuzibu bwe mba mpuga siva mu kifo, siva mu kifo, mbeera awo ne bwengwamu ne bwenkoma kwenyeera ngenda okubanga answer nze ngenda ogikuwa lwa nsonga. Kale wulira ne mundabe sooka Kabaka Mwanga yampa answer lwaki siva mu kifo. Aha. Uncle Driver yatugamba obanga omanyi tosobola kumalako, just fuba nnyo okulaba ng'oyisa ekikubo kiri ekiddugavu ekiri wali. Kubanga ono deep. Eno deep, eri shallow. Naye nga wakitegeera deep kyekitegeeza? Deep gaba mawanvu, gaba mawanvu. Kabaka Mwanga n'agambwako taata. Kale nkoleramu awo, nkoleramu awo. Ah. Kati bw'obeera bw'oti mu mazzi muli obugere buno ng'obuwanika bw'oti, kati ng'ogwamu bw'oti. Fudde nze akamazeeko. Omukulu, jangu tunyumyemu wano tulabe emboozi. Oba Same Official, ndi n'omuwuzi w'eggwanga wano. Ah! Noonya no back, good in background nnungi. Ah! Ndi wano ŋŋambye leero kankyalireko Kabaka Mwanga musanze awuga. Tuli wano ku Brain Parents Day and Boarding Primary School, era nga kyoyinza okuba ng'olaba ensanze abaana nga bali mu activity yakuwuga nga bwoyinza okuba ng'olaba awo mu bifaananyi. Nagambye ngenda kujja wano nkyalireko ku Kabaka Mwanga, ebbanga libadde ddene nga tetuwogeramu. Ningamba nja kujja mumulabeko. Mukama mulungi ne mumusanga ng'ate n'activity ze balimu nungi. Kale gwe yonna gy'oli kusaba osabye nti subscribing ku mukutu guno ate obeere nga tewefuna videos ezifaanaganako bwe ziti. Maybe okukubiramu ekifaananyi okulaga round ku ssomero lya Kabaka Mwanga wasomera we wano we wati wafaanana bwe wati, era nga swimming pool egyolaba eyakateera nsanze bakagikya babadde bali mu activity ya swimming era nga gubadde kugenda mu maaso. Kale twegatteko katono nnyo wano mu bbanga erino atambuulire ebyokuwuga yabitandika. Dugamba otya? Ndi bulungi ssebo. Mpozi gwe? Bigenda bitya? Bigenda bulungi. Kambuuze, swimming wajja omanyi okuwuga ng'owugira mu kidiba nkwaye wali ng'olina engeri gy'obuukamu ng'owugira owugira owugira kagongo, wayiga ddi? Uncle Driver yeyanjigiriza awo kubanga manyi okuwuga. Wajja kyogamba wajja tomanyi muwadde? Najja kuganga manyi bino bye bayita embaata, eh? Embaata yeeri wano, tuli ku swimming pool. Tugenda ali otulage embaata. Embaata yeeriwaawo? Embaata kati Uncle Driver agamba owugamu nga wali owuga mukyalo. Uncle Driver tugenda aha. Nange ne mulaga nga Wajja owuga otya kati? Najja okuga Nga bwotyo bw'owuga? Eyo bayita embaata. Kati wali wagiyigirawo embaata gye wali owuga yo? Nali nagiyigira mu kyalo. Kakati aha ne bakuyigiriza nti omuntu awugaawuga atya? Kakati aha sooka otutwale mu basics ze bakuyigiriza. Aha okoliddeko bannaye blind parents singa teyajja ebagamba batya? Akugendera ddala waggulu eri. Aha. Aha. Nina kesitegedde kano ak'okugatta emikono, lwaki oba ogigatta bwoti nga bw'ogigassa? Aha, nga bw'ogigassa waki oba Anti kati bw'obeera bwoti obeera totambula. Naye bw'obeera bwoti ng'otaddemu effumbu oti, amazzi obeera ogafumita ng'ogenda woti maaso. Kinnumyemu Kabaka Mwanga, kati onsinga okuwuga. Kinnumyemu. Sikulangako ng'owugula. Anti nze nkubuulira mazima, nnumyemu. Kabaka Mwanga ansinga okuwuga. Kati vaayo, sigenda kwokebwa musana, oyongere ombuulire. Aha, so kakati olunaku olwasooka ojagala onyumizeemuko olunaku lwo olwasooka mu swimming pool. Tugende wano wa uncle driver wano. Pool lwali lutya? Olunaku olwasooka mu swimming pool nga sibitegeera, simanyi kuwuga. Ajja kukkakana kuba genda otikali akatebe kali. Ajja kukkakana wansi nga simanyi kuwuga. Kati uncle driver kyabagamba, tebawuga bwe batyo. Nandaga era nga bwembalaze bwe ntyo era bwemanyi okuwuga. Tewaswala maaso g'abaana nga bamanyi okuwuga? Ndaye abaana nga si bawuga bulungi, nga bamanyi okuwuga. Anti era mu kusooka bagamba okubala otandikira ku emu. Kati nagenda nga njiga era kati mmanyi okuwuga. Sinayiga kinene, naye era mmanyimu ekitonotono kyemmanyi. Okay. Walezeeko mu kyalo ng'omanyi okuwuga? Okuwuga mu kyalo nali sibimanyi. Era akayi waliyo ebidiba bannaaye. Tewali. Obukalu nga bungi nnyo era akayi. Era tewali, mpozi ngaenkuba yatonye. Era kasita enkuba etandika, owaaye gwe enkuba etandise, nga mugenda mu kidiba nga mugwamu nga mutandika owuga ng'embaata. Kati kansooke nayo ku uncle driver wano. Nsansa okulaba wano ku channel ebagita Saimo Official. Kakati gwe ebyokuwuga obiyigira wa otuuke n'okuyigiriza Kabaka Mwanga mu kabanga kano akatono okubeera nga amanyi okuwuga? Okuwuga natandikira Masaka. Masaka? Gye bayita eggolo ku mwalo. Oyigira mu nnyanja? Nyanja. Fumita emboozi. Kati bwe ndaba okuwuga kuno nti bwe najja e Kampala ne ndaba nga okuwuga mulimu, ne ŋŋenda nembisoma. Ensawo. Era nina satifikeeti y'okuyigiriza n'okulongoosa amazzi n'okunyulula abagudde mu mazzi. Oyigiriza, olongoosa n'okunnyulula. Ensawo. N'omuyizi wo wano, nze njagala kunyumirwamu wano. Ate tunaddeawo ate ensonga tuzogereko bwogezi nga tetuzimanyi. Kakati omuyizi wo Kabaka Mwanga wuyo omufunye ng'ali fresh, alina byaŋŋambyeko. Kakati ekisooka watandikira wa ng'omufunye tawugangako ne swimming pool? Kuba director yaŋŋamba, bwe yaŋŋamba ebyo ebyokusoma teyabyogerako kubanga essomero lirye, yaŋŋamba agenda kuswimingira bwereere. Kati ng'omufunye mwatandikira ku ki? Kabaka Mwanga abadde mwana mugonvu. Kyekirungi ekimunsanyusizaako nti buli kyembadde mugamba abadde akikwata. Twatandikira ku zero, ne kati waali ne bwagwa mu kidiba tasobola kufa. Asobola okwetaasa. Asobola okwetaasa. Nina obuzibu nze nga nze kanjogere nga obuzibu bwe mba mpuga siva mu kifo, siva mu kifo, mbeera awo ne bwengwamu ne bwenkoma kwenye era ngenda Eyo eyo answer nze ngenda ogikuwa lwa nsonga. Kale wulira mundabe so Kabaka Mwanga yampa answer lwaki siva mu kifo. Aha. Bw'oba owuga amagulu gano kati gwe kiraga oba owuga amagulu gano obeera ogafunyiza, naye obeera owuga bwoti, bw'ogwa mu mazzi nga amagulu ogagolola bwoti. Kati kino ekigere tokibeezaamu bwoti nga bwe kiri wano. Olina okiwetamu bwoti. Kati kano tekakuba amazzi okubeera nga odduka speed, naye gwe Mba nkubisa kalwa okakole mbwe kati bwetya. Kati Gwe bw'oba owuga, yensonga lwaki tova mu kifo, obeera okubawo kino bwekiti bwoti nga tova mu Obeera kifo. Ku mazzi ng'obalansinza omubiri ng'oli bwoti, enakusomesa owanisa emikono nga Nga tava tavudde mu kifo. Nga tavudde awo, beera awo owanike emikono gyo. Bwoti. Kati bw'obeera bwoti mu mazzi muli, obuwanike. Obugere buno ng'obuwanika bwoti, kati ng'ogwa bwoti. Fudde nze akamazeeko. Okirabye? Ye taata mukama wange, nkirabye, ow'ekitiibwa ssebo. Engeri gyatava mu kifo, amagulu bwoba ogakola otya ng'oli mu Amagulu ago nga tova mu kifo, obeera bwoti. Obeera tovaawo, naye ng'oyagala okudduka speed. Kino kya official, nga bw'oyinza okulaba, tuli wano ku swimming pool. Tuli ku Brain Parents Day and Boarding Primary School ebwebajja, ebukalango. Era nga lino essomero lyatuwa omukisa Kabaka Mwanga okuba nga ate ajja okusoma. So olwaliro ngambi kamunoonyeekokko, of course nyongere okulaba engeri emirimu gye gitambulamuko, byasoma abigenda otya. Sinagenda mu byabitabo, but ebino ebitandikibwako ndi convinced, kubanga batukakasiza yajja tamanyi kuwuga, okuwuga akuyize. Ssebo yanyinyonnyodde nze steboy ensonga lwaki bwe mpuga siva mu kifo, mpulira bubi naye sirina kyakukola. Kale kaakati bannaye, so essaawa zino biki byomasterlinze byokakasa byogamba nti bino wekituuka mu kuwuga kati mbimanyi byonna bikutte bukusu? Kati bw'oba nga ogudde mu mazzi, kati nga ogamba nti amazzi gwe mulundi gwe ogusoose okugwa mu mazzi, obeera olaba munda muli amaaso, tozibiriza bwoti. Otunula mu mazzi? Obeera otunula era oba olaba. Naawe. Obeera olaba era bagamba obeera. Sooka olineko mwana gwe weegeziwaza. Wamma kituufu kikirizibwa okutunula? Ffe nga katugenda mu maaso kakati master wa sayansi. Obuzibu lwaki abamu batunula mu mazzi ne bataddamu kutunulamu, amazzi tegabeeramu dda, baba tebagatwitinze. Naye kati gano amazzi matwitinge nti ne bw'otunuzayo kamera ogalaba gatangala, ne wansi olabayo bulungi. Galina buzibu kigayinza kyebuyinza kukola ku maaso ga muntu. Okay. So kakati obadde okyaŋŋamba Kabaka Mwanga wejjeeredde, siina kyakukolera. Leero gwaliko. Obadde okyaŋŋamba. Era omulundi gwe nagwamu naŋŋamba, "Ah, amazzi tolwana nago." Wali olwana nago? Nga nwana nago gaze ng'agamanyi. Naŋŋamba amazzi gy'oyagala kyogakozesa, gwe osobola okubeera mu mazzi nga mawanvu, bw'oyimiriramu bw'otyo bbira, naye nga oyimiridde kuli bwotyo olinga ekyennyanja, oleka ekyennyanja nga kiri mu mazzi kibeera bwekiti, kibeera kikkakkanya amazzi. Kati nze eyo nga sinabimanya. Nga amazzi nga nga lwanyisa bwembayo bwenzirayo bwe naŋŋamba, ah, bwotyo si bw'obeera mu mazzi, nenjiga okukakkanya amazzi, ssebo. Kyakutwalira bbanga kyokuyiga? Ennaku nga 2. Tomumanyiira nnyo ate. Njiga mangu. Tosobola naawe. Bwekityo bwekiri. Ate ate awo oba otukakkanyiza nnyo nnyo ffe bwe wasanga eno watukakkanyiza nnyo. Naku 2, naku 2 nga Kabaka Mwanga oyiga okuwuga. Mpulira obu bbiri ng'oyize. 2 nga maze okuyiga okuwuga. Kati osobola okukawuga okukajja kuno nokakuba paka eri? Anti kati kiri mu bibiri. Waliwo okukawuga nga oli omutwe ogwo ogutadde mu mazzi, tovuddeemu. Ndabye abaana bakakola. Eh. Okamanyako. Kati ate waliwo n'okuwuga nga waliwo kye bayita board, oteeka emikono bwoti ku board, era oba olina okumakinga sure ng'ogendera mu layini bwoti. Kati ku byonna osobola kukolako ki? Ogwa mazzi, era kyegere sinayiga nnyo, naye era nina kyemmanyi. Kati ffe ako driver yatugamba, obanga omanyi tosobola kumalako, just fuba nnyo okulaba ng'oyisa ekikubo kiri ekiddugavu ekiri wali. Kubanga eno deep. Eno deep eri shallow. Naye nga wakitegeera deep kyekitegeeza. Deep gaba mawanvu. Gaba mawanvu. Kabaka Mwango n'agambwako taata. Kale nkoleramu awo, nkoleramu awo. Ah. Sebo okiyisizza. Okiyisizza kale. Ojja kuba nga nkutegeeza kuba partners baffe. Tulina bannaffe aba Al Hila Holdings Uganda Limited abo nga bakola biodigester tanks. Enamba gya screen eyo gy'oba okubako oba weetaaga okubeera nga bakusimira biodigester tanks ennungi ate babeere nga bajja kukikolera ku ssente ez'okuteeseganya. Nga tuvuddeyo tulina Haruna Ssekyondo oyo mulombi wa dduwa naye munoonyeeko. Agamba nti bw'oba ng'olinamu obuzibu ajja kuba nga ate akuyambako okusobola nga ate akusabira ebikutawaanya bibeere nga ate bikuggwako. Awo nga tuvuddewo tulina bannaffe aba Arapex Adhesive seminti oyo nno asiba tiles kati genda mu hardware zonna mu ggwanga obeere nga ate okola ki weefuna seminti wa Arapex. Kale Rosemary Bed bannaffe aba brand shoppers bakutegeeza nti nno ggwe ayagala okwefunira ku bintu nga bisaliddwako ebitundu 50 ku buli 100 bakube ku namba yaabwe eyo ey'essimu essaawa zino balina stock gwe bali mu kufulumya naye gwe n'obakubira essimu essaawa zino nkakasa ogenda kufuna ebintu ku 50% discount essaawa zino zenjogererako. Essaawa zino zenjogerako ogenda bbanga ofuna. Kale tukyali mu kafuuno mwana, tukyali mu kafuuno omukulu ono ate nga bwe njogerakoko ne omusomesa we. Omukulu ti omuntu eyandeeteraza services zo kubanga kati amaze okukiraba nti nno ekintu ky'okola okitegeera. Ayinza kukujja wa? Era onsanga wano wennyini. Ndi mukozi wano, njigiriza abaana okuwuga, nsomba abaana okuva mu maka gaabwe ne mbaleeta ku ssomero okusoma. Ekitegeeza gwavuga n'emmotoka ya wano. Kola ebintu bingi n'okulongoosa mu nnimiro okulaga abaana engeri gye balima. Esebo. Kampala sente wajja ziyigga muganda wange. Esebo. Wano nsaba abazadde batuwe abaana nti essomero lirina ebintu bingi. Abaana bayiga okubekinga, bayiga farming, swimming. Nti ne swimming ono omwana asobola okugugyamu ng'omulimu. E Kampala wano kati okufuna swim omulungi aba asasulwa ssente ennungi. Nkubiriza abazadde batuwe abaana, tujja ssanyuka era tujja bakwata bulungi. Tweyanziza nnyo ssebo. Kale naffe tweyanziza. Oddawa kati? Kati ndowooza kati sawa kati kyomanyi ziri mu 6 oba 5 kitundu. Kasita mmala wano ku ssomero kubanga badde tukyawugawugamu, kugamba tunyumirwamu brain, twajja kunyumirwa, twajja kuyiga. Nga tugenda embeera ebadde etya bukyanga ojja wano? Lwajja saasobola kujja, but of course obubaka nabufuna gundi yaliwo wano Lawrence. Embeera ebadde etya? Embeera tebadde mbi. Kubanga nze buli kimu kitambula bulungi, lwakuba nfunyemu obuzibuzibu. Kwegamba kale si bibi ku sayidi eyange. Ate nsuubira n'emmandu tebijja kuba bubi. Nga neeyongedde okutereera. Twakola ebigezo bya mid. Mid, yes. Mid term. Wakola otya? Mid nakola, saakola bubi. Lwakuba subject yasinga okunkwatamu kubala. Kubala math yagaanamu. Math yagaanamu naye teacher gwe ndi naye nkimanyi. Math nyamukolamu 9. Math eyo. So tofunye mbuzibu as far as performance is concerned, bintu bitambula si bubi. Ate mu baana banno, oli otya mu baana? Abaana? Abaana tuli bulungi era buli kimu kitambula bulungi. Batikya balungi nnyo kubanga nze mbaddeko nabaddeyo mu kyalo. Waddayo ke mu kyalo? Mu kyalo nga nkyaliyo. Naye essomero nga lyosomerako ha. Okugamba okutuukiriza omusomesa n'omukawa wano sitegeddeewo. Ng'ayinza n'okukuba omuggo, naye wano kikyagamba nze naye oma ndi ku mmere, nja givaako. Ng'olina kwotaategedde. Eh, nze nja givaako gye nkutereeza. Kugamba buli kimu kiri bulungi, ensula oba nga ali ewaka, ebikajjo bibyo, tugenda tulya ku bikajjo. Eh, miraba. Ffenna ewuli tugenda kwega oba nga ali ewaka obulamu. Eh, ate oba nesomero lisingako newaka, kwega kubanga tuswiminga. Ate tosusse. Si kusuka, tusamba kapiira, ekisaawe kiri eri, kwega buli kimu kitambula bulungi. Kale ogenda okyuse. Ah, yoyo Kabaka Mwanga. Eh, tumusanze awo gasebo yayiga okuwuga. Eh, twagala okubaza director n'abasomesa ba Brain Parents. Ah, mwebale olw'omukisa ogwo. Kale namwe abazadde, I think engeri yokayokayoka, the way you can pay back is kubawa abaana. Ah, kuba ate tunaabasasula ki? Tulina kye tusobola basasula. So bali tubawa abaana, ate ng'ovudde ne kwono, andowooza ebifaananyi osobola okuba nga ate obirabye eby'abaana ab'enjawulo nga bawuga. Ah, so kitegeeza nti buli mwana bamuwa omukisa okubeera nga atajjayo ekitone kye. So I believe kyekintu ekyenjawulo. Abantu bangi nnyo abafuuse ab'enjawulo olw'ebitone byabwe. Kakamanga okuwa abantu, naddala abakuwagira, abakusabira paka nakati abakyakwagala. Era bakyanjagala. Nejjo nakoze live, naye nagenza okuva ku live nga etuuse mu 565,000. Just essaawa emu yokka nga etandise okubukuta. Era abantu mbebaza nnyo mu butuufu, bewale kunjagala. Ate ne neebazaako nnyo ne director waffe, Uncle Steven Bwete ali e UK, eyasobola okumpa bursary okujja wano okusoma. Era nkubiriza nnyo abazadde mwenna, muleete abaana ku Brain Parents. Obulamu weebuli, era omwana ajja kusoma bulungi. Tukola first grade na second grade, tewali third grade. Najja wano nembalaga abaana engeri gye bakolamu. Eh, era tukola bulungi. Kwegamba weesigise brain omwana. Eh. It was just an update. I was here. Tuli mu kaseera ka Easter. So mbadde mpitawo ngamba let me pass by, mulabeko. Musanze babayise nga balina something, balina engagement gye balimu. But bakujje.